nkwaniriza Felister avuddeyo ate n'atabuka ku nsonga ya champion Gudo. Ab'ekitundu gye bazaala champion Gudo nabo bavudde mu mbeera. Minisita Mutuuza ayongedde okukkaatiriza nti champion Gudo bamwetaaga, alien skin bimusobodde. So embeera bwetyo bweri. Nkwaniriza mu bujjuvu ate wano ku ER News UG omusunsuzi mbangawo okagusunsulira agona ate nesobola kubanga ogategeera bulungi nnyo. Olunaku olw'ejjo Honorable Minister Mutuuzo yavuddeyo n'ategeeza alien skin nti omwana champion Gudo byamukozesa emyaka gye tegineetuuka, era champion Gudo amukozesa mu bumenyi bw'amateeka. N'amusaba champion Gudo amuleete ku ofiisi za Minister of Labour wamu ne bazadde ba champion Gudo balabe engeri gye bayinza okuyambamu champion Gudo. Wabula ne obukeredde olunaku lwaleero alien skin tanaba kunyiga kwadde n'ekigambo n'ekimu, akyali ku twagala ssente ku nsonga za Pitex. Tubadde tukyali awo abamu ku batuuze oba bakulembeze okuli defense n'adirira chairman mu kitundu kye bwayise champion Gudo gyava bavudde mu mbeera ne bagamba nti baagala bunambiro champion Gudo ngaze ku ssomero alien skin akwate omwana amuze ku ssomero, future ye eri maaso ng'amaze okusoma. Alien skin akugamba nti nze saasoma kyokka ate byemulwanira okusoma ate nze mbirina. Kati champion Gudo kyekimutwala ku ssomero ng'ate ndi muyigiriza muziki gamutambuzanga mu biivulu buli kimu. Tubadde tukyali awo omuyimbi omuto gwe bayita Felister the superstar, owenjogera kati ali mu senior ndowooza yakubiri era ng'asomera ku ssomero limu eriri awo Kisasi College ery'omukulu Honorable Latif Sebagala, era ng'akubira omulanga ng'agamba champion Gudo talenti yo eri maaso. Champion Gudo okusoma kwe kusinga byonna, okusoma kukulembere then talent eddeko. Era n'ayongera okuba omulanga nga ayongera okutegeeza nti Felister the superstar ne munange fresh kid kati gwe mpita OB ku ssomero limu lye twasomera ku Kampala Parents ery'omukulu Mr. Rajiv ne Lupaleria Foundation baatuyamba ne bakwata ku talent ne batukwatako tusome ate nga we tukola ki, nga we tutambuza talenti zaffe maaso. Era we gaba mawulire gatutuukako oba tugabawa we baba batwetaagidde, abasomesa tebatugaana kukola gulire oba kiba kyetaagisizza. N'asaba champion Gudo okusoma kwe kusinga. Muto wange nkusaba ate wandigenze ku ssomero n'osoma. Nayongerako kino, omukulu Rajiv ne Lupaleria Foundation tubadde tusaba nga watukwatako nga okyakute ku fresh kid. Nkimanyi bino byonna obiraba olw'okusaba kwange. Nze Felister the superstar nsaba champion Gudo naye omwanirize mu Kampala Parents nga Lupaleria Foundation nga yeevugiridde.